nze Alex Rusha Luwemba abangi nyo ku mmanyi nga Mr. Kawempe era nga nze muyambi Omubaka Muhammad Ssegirinya Omubaka wa Kawempe no Omubaka Embeera gyali mu teyeeyagaza kubanga kati zigenda kuwera weeks bbiri nga ali ku ttaka ekirwadde kimubala embiriizi okusingira ddala akaaba mu kussa ayina obuzibu mu kussa era nga abasawo enfunda nyingi baze bamukebera ng'amawugwe galina obuzibu galiko ekikyamu nsaako n'ekibumba kyazaakaabira ebbanga lyonna kubeera ggwe ali eyo saawa zino bw'olaba Honorable Ssegirinya oba badde amulaba wiikisi nga nnyo emabega omwezi gumu emabega kibadde kikulagirawo nti Embeera gy'ali mu siki Embeera gy'ali mu sinnungi kubanga kimuleetedde okubeera ng'akoga bannabyabufuzi abalowooza nti ono anoonya political comeback eri ludda wa Uganda ne Kampala Matali Group bakuletedde East African Khalifa Haruna Abdullah Islamic State Imamstika Kulaila la concert live Gabini mutano angazi ngumi bila minu mesatu Kuskai Blue Sente Kawempe Gabini kinduka mayimbi wabu Islamu Hukubi Tanzania, Kenya, DRC, ne Uganda Hukuli Hassan, Gaddafi Ahumanda, Ibrahim Swahaba Kasumba, Lumansi Adilisa, Nusula, Bakalifa Ne Bakalifati hawa kuliwa matali Buna mkwanga, ne Basheka Amanyi, emili yangu sawa mkanga nga jikulo wo Etali ni mugene terabo Hoki ingina mtuwa nungumu VIP mtuwa lebili VIP mtuwa le tano Hatimiza ya mtuwa la tano Wallahi milahi talahi Kanuka gina kwa matali kajini Kami wakidua Dot com forex bureau Mirage Tiles City Cobra Confine International Hamza Garaja Nesalam TV Nesalam TV Chana wengi kutukubelela Obungi bw'abavubuka baffe.